Ugandan lifestyle uze Salina Sif mwebale nyo kubanga mugoberera oli ku mukutu ogukuwa mawulire agocha agaliwa atenga matufu mwebale kubanga namwe mugagala era ne mugachimawo runu namwe musoro kubanga mutambula n'okumanya mu mbeera yonna kakati omubaka wa parliament owaka wempe north Segirinya Muhammad kwa sata mpozi n'omubaka wa parliament owa side zeri emachindi Hon Sewanyana Poliisi Masaka eyise basolo kubanga ate mpozi abajiyambako mu nsonga z'ebijambiya oyinza okwewuunya Segirinya Muhammad ne Hon Sewanyana bayingirira wa mu nsonga zino batandika batya okubanga ate bayambako poliisi mu kunoonyereza ku nsonga z'ebijambiya kakati no poliisi eyise era leero we twogerera webunaakerera kunaku olw'emmande ku ssaawa nnya ez'okumakya nga bano tebeeyanjudde eri poliisi eyise Masaka ate byandifuuka ebibi mayi poliisi wekuyita bibanga ebyokusaaga naye ate ebeekwetaaga ne webeekuyita kwebuuzaako ne webeekuyita kubanga owabujulizi oba sitaatimenti ne webeekuyita kubaako just kubeerawo obubeezi ebeekwetaaga kakati ababaka bano ababiri Hon Sewanyana musajja wa Kabaka wa musajja wa Wino kosane wa Hon Segirinya bakwataganira wa n'ensonga z'ebijambiya Masaka kubanga si babaka be Masaka baka be Masaka tubamanyi bulungi nyo mbaka ali mu bijambiya wakati sigamba nti yabireta wabula omubaka owakimanya kabonereyo yennyini ewasibuka ebijambiya kyenkana abedi wani kawali omubaka mpuga Mathias ononga wa nyendo mukungwe na ye jali amubaka meya we Masaka omchala Florence na mayanja jali banji nyo abave Masaka kakati webuza Muhammad Nsereko Muhammad Segirinya oweka wempe north wano mu Kampala Hon Sewanyana wa Makindi kakati ate bayingire wa musonga z'ebijambiya ezili Masaka kakati no poliisi ebagambye ku mande bagende kusawanya beyanjule liyo bajiyambeko mu kunoonyereza ku nsonga ezigenda maaso ezettemu n'ebijambiya ebigenda maaso side ze Masaka mukimanyi bulungi nnyo nti abantu abali eyo 30 n'okusoma bakattibwa mu bbanga lya mwezi gumu nga bano bonna batemulwa mu ngeri ezifaanagana era nga abasinga bakulu mu myaka bakadde myaka 5 n'okwambuka era mu mbeera bweti abantu bonna n'eggwanga bali mu kusatya ne sekiyite yennyini batandise dda n'okubakala n'ogw'okunoonyereza kiki ekivaako ettemu lino kiki ekivaako abantu bano kubanga battibwa mu mbeera bwetyo era abasekiyite Masaka tebatudde bali mu kukola ekisoboka kyonna okulaba nga batula ku nfeete abatemu abakola effujjo lino ku ssaate mpozi n'obutemu mu mbeera bwetyo bingi nnyo bigenda kukolebwa bingi nnyo bikyakolwa era bingi nnyo bijja kukolebwa mu kugezaako okufeffetta n'okutuuka kugamba n'okutuuka ku kinyusi ekyembeere yeriye Masaka abantu bonna gye bennyamidde ensonga zino zaatuuka dda mu palamenti omukulembeze w'eggwanga yazoogerako ababaka ba palamenti bazoogeddeko ab'enjawulo era ntegeddeko nti n'ababaka abagwa mu kabondo ka Buganda basitudde dda okwerokera Masaka basobole okubanga munaye batulamu n'aba security bongere okugamba okumanya kiki ekigenda mu maaso security ki ekiganye buzibu ki obuliwo kakati bayisitudde dda jjukira nti bano bakulemberwa mu Muwanga Kivumbi Muhammad bano baalumbye dda Masaka basobole okubanga bamanya kiki ekigenda mu maaso mujjukira bulungi nnyo nti emabegakaawo omukulu yaliko CDF owa amagye g'eggwanga Uganda omukulu General David Moose yabadde Masaka ku ssaate mpozi n'abakulu abalala mu bitongole bikuuma ddembe UPDF military ku ssaate mpozi n'ebitongole bikesi ku ssaate poliisi bonna babadde Masaka kwegamba ekintu kyo kyekanga kifuuse kya tabu ekintu kyekanga kifuuse ky'amaanyi nnyo n'okubanga kissa attention y'abantu bonna kuva ku parliament president ku ssaate mpozi n'abantu abalala kakati mu mbeera bwetyo ekiyisiza Muhammad Segirinya ku ssaate mpozi ne Hon Sewanyana kye kitannategeka naye bajja kubanga batunnyonnyola babayitidde ki lwaki babatadde mu nsonga zino oba babadde bazoogerako bubi oba babadde balina kye bamanyi oba balina engeri gy'oyinza okubayambamu yonna bajja kuba bitutegeeza naye ekisinga okubanga kyewuunyisa nti mu kaseera kano Muhammad Segirinya ate abadde yakolekera eggwanga erya Bugirimaani simanyi oba agenda kuwanukayo amangu ddala asobole okubanga akomawo kuno okwa boobwe
asobole okwolekera ate Masaka gye baamuyise, ekyo kye simanyi. Kakati awo tujja kuba twongera okumanya oba Segirinya n'asobola okuba ng'akimeekinga, kubaga ensembyeyo okuba ng'anfuna nga musajja alayika ng'akyali mu ggwanga lya Germany. Tali Germany, ali mu ggwanga lya Netherlands. Yes, ali mu ggwanga lya Netherlands, Muhammad Segirinya. Jagenda maso n'okuba ng'agenda oba kuwumula oba kubanda naba alina mu bupate bamukulisa kubeera mbaka n'ebirala. Kakati mu mbeera eyo simanyi ngeri gy'agenda kuba nga tempo zakikolamu. Actually njogedde ku Germany, nezijjukira nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali mu ggwanga lino erya Germany gy'agenda maaso n'okuba nga afuna abakugu bongera okwekebejja obulamu bwe, asobole okuba nga tempo zibamanya kiki ddala ekibadde kimutawanya omwaka omulamba oguyise. Jjukira nti Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yatugamba nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda atawanyizibwa ekirwadde kya allergy era bagezaako okubanga bakijjanjaba enkya n'eggulu naye nga kiyaika kyabadde kyamutawanya. Kati munnange ajuzi yasitula n'agenda mu ggwanga erya Germany n'agenda okubanga tempo za funa abakugu abakoordinatinga n'abasawo abawano basobole okubanga bamanya kiki ddala ekisumbuwa omutanda. Jjukira era atugamba nti ono Germany tagenda kubanga agenda ku ekyo kyokka, alina no missions endala omuli okubanga asisinkana abavujjirizi ate mpozi ab'enteekateeka za Buganda ez'enjawulo, asobole okubanga munnange ababuuzaako ne bannamikago ab'enjawulo. So mu mbeera eyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda gy'ali mu ggwanga erya Germany, wabula ng'era n'ekirala bategeeza nti embeera gy'alimu alhamdulillah yeeyagaza era esanyusa, kwegamba teriimu mbeera eri gye mujjukire yaliwo. Era nga bagamba nti essaawa yonna agenda kuba akomawoko wano oba agenda kuba akomawo mu nsi ye asobole okubanga alamula Obuganda. So mu mbeera eyo mwongere okumusabira n'embeera eriwo mu ggwanga esobole okubanga ate mpozi eterera kuba ebijambiya kw'ossa ate mpozi n'ebirala byonna oyinza okubanga obirowoozaako. Nze Salina Sif akumata kumira mpeera mwebale okubanga mugoberi mukutu guno ogwa Uganda Lifestyle.